Mombozi ya feya pakasa kumulundi guno tukuletele Daniel Mwongo emyaka 3 mkumo mtuzo ena bingo tega zoni. Isanga mgombo la ensanji mdusikti wa kisongo ni jama. Achizula mkula Wayini okuva mchimeda echa Hibiscus na matooke. Akola Wayini mbikebye njawulo. Kuno kwateke chokunywa chilala echitibwa Blood Boss. Okuva mu Hibiscus chagamba ntine mikasa jiwelako. Okuza mu musayi. Okutangira pressure. Okutangira ntunusi. Nendwa dendala. Ujo kutandika na chifunila kushe. Mu mwaka gwa 2010 mu mwezi gwa 12 nga nkola mu bank ebiseera ebyo nga negomba nnyo Wayini era nga muwoomerwa nnyo naye olwokuba nali ebushenyi nga kyekintu ekisinga okukolebwa abalimi abasinga obungi ate nga nzemba wa ssente nange nafuna ekirowoozo okukola omulimu ogufaananako nga guno. Mwonga agamba anti ya wukuka ilanda afuna degree misomo ja development economics. Okuva mu university ya makerele wabula ngechidozo. Ya chokutani kawa iniono ya jifuna mwaka kwangu mbili mokumi. Baya liyako langa loans officer mbanke mdisikisi ya ushenyi. Gina abantu banji bali weula nye simbi. Okola Wayini. Mba customer baya ula nge simbi okuva mbanka mwaya liyako la. Mwemwali omwe ya kilizo kumigi iza iwa kola Wayini okuva matoke. Ila mwaka kwangu mbili mokumi nagumu na atani kwa kumukola nga wa mtundi ya mbichupa. Ebya minota. Atida nga wakula mbanka. Anani kwa kweko zesa, nari ncha akola kumulimu. Yana tanika ni mitu wale kumi na gumu. Mitu wale jo kumi na gumu, nazifisa sende zange, ezo kumulimu, ezali zitu wele duwa mchisele cho, okulia Christmas. Ezo sente, zenda kuwa atanengule vitandikisa, nensa surako, na abakozi. Mbunga gata konti ya tani kukula Wayini ni mitu walo kumina gumu ejaji muwele duwa kukendo kulea sekukulu. Ngoni ya sala wako kuleka na umulimu kwe olovu nebu ya jagufuni demu. Oro ni ima lida mkula Wayini. Etandika wumu ni mitu walo jeku mina gumu. Ilanga kuli na muziko uyali asura ilanga ya tani kama mkula Wayini. Uwa matoke wabula olivanyima. Na chizula nte chimina cha Hibiscus chito ulo kufamu Wayini mulungi. Sakune Blood Boss nga kata kwe saba koza uwele damkaga. Baza sulo msala sakuna bala. Baza sulo waba koze. Gwe naiga ngabalala yali banana Wayini. Na ye, gwe nagenda nyongerako ne ngamba nti banana Wayini yaita malayika. Gwe kuiga ne Wayini okuva mbintu ebirala nga Hibiscus. Era gwe nalinga nkola Hibiscus Wayini. Ne nkizuula nti ate omubisi gwe gumu gwe tukolamu Wayini. Ate swano gukolamu ki? Juisi. Matooke na Hibiscus nkolamu Wayini. Era mu Wayini oyo nkolamu ebika bisatu. Nkolamu cocktail Wayini. Ono nga ngatta bibiri Hibiscus na matooke. Nenkolamu ne cocktail black nga ye ava matooke mukka ne lanina ngoyo yava mu Hibiscus yekka. Mu mwaka muwonga agamba nti afulumya ekipa za Wayini 12/2008 ngono amale miezi wakati wa mukaga no musanvu nga buli chupa kitundu mtu wa 12 ate Blood Boss afulumya chupa 12 omwaka nga buli mwa kitundu mtu wa 12 nge chenja olo chiri nti nti ono ye amfulumya kuna ko olo nyini lwa mukola Hibiscus ono nga magoba nga Wayini ono nga magoba omwaka gonna mujjamu obukadde obuli wakati wa 12 nga ne mitwalo nsanvu ate mu Hibiscus ye nga Hibiscus omwaka gonna nimbala mu bukadde nga busatu mu mitwalo nga asatu Afrika omwaka amagoba gange getufuna nga tujjeke ebirala byonna gali milioni 15. Afumba Hibiscus kusigiribwa amala na musengeja bulungi era olumaliriza nga atabula mu sukaali gw'amaze okupima nga bino olugwa asa mu kyuma ekimusengejja omulundi ogusembayo nga bwamibwa mu cupa. Ebimu ku bye yakafuna mu bizinensi eno agamba nti asobodde okwezimbira ennyumba kati mwakolera akoze edduuka ekyengera mwatundira byakola alabirira bulungi famire ye n'ebirala. Okusooka bonna byonna nina famire yange tigenda bilira era nina n'abaana abasoma nga fees n'ebyetaago byonna mbijja mulimu guno. Myaka egijja asuubira okugula ettaka lya yiika 50 kwa n'azimba factory n'okulima kwa Hibiscus alekerawo okumukula okufuna ebyuma eby'omulembe kubanga kati asinga kukozesa ngalo okwavubuka bannaasa mu 10 emirimu n'ebirala. Mu kiseera eky'emaaso ntunuulidde okubeera ne bizinensi ennene ngeyekola ebyokunywa ebizza obulamu baziyite health products ngeesinga mu Afrika. Abadde amagezi bavubuka banna balowooza nti basomye nga batya okwetandikirayo emirimu emitonotono kubanga okwekozesa mwe muli obugagga ssaako okweteekera ebiseera eby'omu maaso ng'emirimu gye bakola giweddewo. Adrian Barewanika yakusakidde guli eno ku Bukedde TV.